Zewa swa Emmanuel tusinzi la Kampala Uganda kubanga tulisi ganyanyo ngero babu zako nukuba tumida kubule mwori weba lakade kowayo nukugwela lifestyle kula cha manye nyo. Omchala manyiki duanga Desire Luzinda vudio na tusabide sala kunsonga za coronavirus. Desire Luzinda ono nemuwalawe Michelle Kadu bagenda mu USA yo era agenda okuve Kampala nga atugambye nti yalokose agenzeza nika kuyawula mbupya. Ono yomu kubali ba bad ba sad mad bad ba deadly na atuga kisera na chusamu na alongo sobulambwe na yewa yeri Yesu Kristo. Era na akulani album jibeta transition uimba njimba namba ziyazili ya imba. Onavudio na atuwandi kila ebalua nga tuende mwe sali sabida abantu. Mwela likirivu nyo olobula doboge na maso owa COVID-19 obuta abantu munsi yonna na dale wabe jibali mu Amerika yuri abalanda basuka mituwa labi jesawa zinu itogiri na ngabafa balingalo kumiri kumibuli unako. Agenza kumkutuko ogwa Instagram ane Twitter ye na gama mbutufu mukasera kano ketulimu ako kugezesebwa tusanye tuyige ndi buli kintu omuntu chaya yanira okufuna kisoboka okumala ne kigwao kisoboka okugwerera ebintu bingi tubirwanirira nitukana okutabana fe ebintu bingi tubifibirira nitukana okufa ebintu bingi tubichawa netuko kisera nga tusinza nebitali iyo netusinza amastar netusinza amajini netusinza buli kimu nenga byonna tulwanirira pride tulwanirira kubera bakabi tufuba kufuka banjawulo nagama ne walo kasera kotuka nga buli choina bachi kututeko ngo ina kusigaza omuntu omu Yesu Kristo oba Katonda wo atugame Katonda yasinga yasinga buli kimu kana kasera mwetuli abaina sente abaino gaga balunji buli kimu abantu bintu babirese bafudde wano wetuli akasera ke tuli mutina kuba Katonda afeka okusoro kubanga atuyama tusabe sala na atukuma nga tuli balamu kino asinzidde kuladde wa coronavirus obukyala bido okufuna eddagala obuli mu kusanjaga abantu encha neggulu ngensi efuka mideri kuma vivi eri okulwa Katonda kano ke kasera ke tuli mu ngensi efiro abantu 155 buli lunaku lwakirwadde kimu bwati dizalwe nakubiriza buli muntu na wali okwongera okwenyweza ennyo Katonda we ayongera okumusaba asobola kubanga amanya nti Katonda is above all Katonda yabera okulwa buli kimu Katonda yasalawo okubera okw'omuntu yasalawo ekinaddirira bwatyo omwana omuwala ono omukyala dizalwe Luzinda yesala jasabidde bana Uganda n'ensi yonna abantu basobola okubanga beegobereziganya bamanya nti buli kyetugoberera buli kyetuwanirira kisobola okusaanyawo ke kagambo vanity ke yakozesa kyekategeeza byonna betuloza nti byakabi obulungi betulwanire sente na buli kimu kituka kisa ne kigwawo nobeera ng'osigaza omuntu omu Katonda wo era bwati akubiriza abantu bonna bali mu nsi mufeeyo muteeka ebirozo Katonda wamwe mukana akaseera ketuyitamu Katonda tutaase embeera y'okufa gye tulimu kubanga olwadde n'abazungu bennyini abandi bedafuna eddagala bukyakutakuza emitwe abawona be batono abafa be bangi nze bwaswa Emmanuel mwebule nyo kwanga mutugubya tubira ku lifestyle.